Omubaka omukyala wa district ya Kampala Shamimu Malende achomedde bannayuganda batwala amasomo g'ebyemikono ng'agaba misomo gyalema n'abajjukiza nti ensi we yatuuka awo yavaawo dda. Bino abyogeredde Nansana ku mukolo essomero lya Sharitah School of Beauty eryamukozi munnafaano ku Delta TV Sharitah Mazima Wanvu bwe libadde litikkira abayizi abakuguse mu nviiri wamu n'okwewunda nga gano ge matikkira gaalyo ag'omulundi ogwokubiri. Abayizi abasubi 30 batikkiddwa oluvannyuma lw'okukuguka mu bukugu obw'enjawulo ng'omukolo gubadde ku kizimbe kya Njovu Shopping Mall e Nansana. Engombo ya Sharitah Mazima Wanvu ayongedde okujolekera ku matikkira ge ag'ettendekero erya Sharitah School of Beauty. Nkozesa erya Mazima Wanvu olw'ensonga oluyimbo lwe lwafulumira olwa Mazima Wanvu lwanyumiranga nnyo olwa President Wanupu. President Robert Chagulanyi. Omukolo gwetabiddwa abakungu ab'enjawulo nga bano bakulembeddwamu omubaka omukyala wa Kampala Shamimu Malende, ssentebe w'abakyala mu ggwanga abatuula ku lukiiko lwa Women's Council Hajjati Faida Kibowa akulya Njovu Estates wamu n'abalala. Abayizi b'ettendekero ne boolesezza ebintu eby'enjawulo bye bakuguse omubadde okwewunda wamu n'amasomo amalala mangi. Mkwogera kwe kumatikkira gano omutandisi w'ettendekero lino Sharitah Mazima Wanvu Namusoke mukyala Kaweesa alambuludde ebimu ku birubirirwa ebyamuwaliriza okutandikawo ettendekero lino. Nga nsinziira ku programu yange gye mpereza ku TV ey'abagole nga bwe ntuukayo abagole batera okungamba wakosezza ka makeup ki ng'onyiridde kati muli munda mu mutima ne mpuliramu bubi ne ngamba oba omugole agamba nti nyumya okumusinga ate nga si kyenjagala. Nga kyenjagala omugole yabasinga okunyuma kubanga lunaku lwe si kyekyo. So ne nsalawo ne ngamba nti kantandike saloon abagole abanaabeeranga baagadde bajje tubakoleko nabo basobole okufaananako nga nze. Era omulimu guno tugukoze okumanya nga tugukoze ne guvaamu n'essomero erisomesa abaana okukola ku bagole. Sharitah abulidde abagenyi abeetabye ku mukolo guno nti atandika n'omuyizi omu bw'atyo n'azzaamu bannayuganda amaanyi obutatya kutandika. Naddala bw'okola ekyo ekireeta ebyo okutuukirira tokera ku makya n'oloota n'ogamba nja kubeera kino wabula n'odda waka kwebaka. Osooka n'oloota bw'omaliriza n'oyimuka n'okola ekyo ekyetaagisa okutuukiriza ekirooto kyo. Sharitah Mazima Wanvu wano wategeereza nga bwe batakoma ku kyakutendeka bayizi bya nviiri wabula n'okwewunda nga kuno abayizi bagattyako okubafunira emirimu wamu n'entandikwa. Ate era honorable ng'oggyeko okubafunira emirimu tubayambako okutandika businesses nga tuyita mu kubawa amagezi. Tuyinza okuba nga tetulina ssente ze tubawa naye amagezi kya bugagga. Omuntu akuwa amagezi abeera akuwadde obugagga. Abaana baffe bano oli bwatuuka ekiseera nga agamba nti nze njagala kutandika business tubawa amagezi ag'enjawulo. Sharitah akinoganyizza nga bwali mu nteekateeka y'okugaziya ettendekero lino wamu n'okulaba nga bongera ku bye basoma ebirala gamba ng'okutunga okutimba wamu n'amasomo amalala mangi. Timukaba bw'anaatukwatirako tujja kweyongera okugaziwa ate twongereko n'amasomo amalala omuli okutunga omuli okola decoration wamu n'okubakinga. Omubaka omukyala wa district ya Kampala Shamimu Malende mu kwogera kw'atendereza omulimu amatendo wamu n'obukugu Sharitah Mazima Wanvu bw'ayolesezza mu kutandikawo ettendekero lino kyagamba nti likoze ky'amaanyi mu kubangula abayizi nga bwe bakwata ku ebyo bye basoma. Era ensonga eziri wano kati nfunidde ddala kati ate kyenzija wano olwaleero ku Sharitah School of Beauty kigendera ddala butereevu mu Paalamenti nti abange tulina ba actors nga ba Sharitah Namusoke abagezaako okuyamba omwana omuwala omukyala omuntu oyo asigalidde mu mbeera yonna babeere nga bayambako okuba nti emirimu gikola ki gifunika. Wabula Shamimu Malende ajjukizza bazadde bulijjo abalina endowooza nti amasomo g'ebyemikono gaabo bamisomo gyalema nti si kituufu kuba amasomo gano gawa abayizi obukugu obw'enkukunala. Tewabaawo akugamba nti oyo yalemererwa kyava asiba enviiri nti oyo yalemererwa kyava akola makeup kati mundaba
ndi MP wa Kampala nebo olaba ka face kange tukala ngakaliko make up Shamimu asubiza nga bageno kongere enkolagana ye ne Sharitah mazima wanvu mubuli nteka teka yonayo kulabanga etendekero lino lyongera okufuuka eri tutumu wamuno kulabanga bongera okukyusa embeera z'abaana abo bwala tukusubiza nti naffe tujja kusigala nga tukolaganira wamu nammwe okulabanga ensonga zino zeyongerayo n'okugaziwa Ssentebe olukiiko lw'abakyala mu ggwanga olwa Women's Council Hajjati Faida Kibowa ngono yabadde omugenyi omukulu ku mukolo guno yeebazizza Sharitah mazima wanvu olw'omulimu omunene gw'akoze okusitula omutindo gw'abakyala mu ggwanga wamu n'abaana ab'obuwala ng'abakwata ku mukono okusobola okubatendeka obukugu obw'enjawulo Hajjati Faida Kibowa wano waakubiriza abazadde wamu n'aba Sharitah School of Beauty n'abayizi abatikkiddwa nga gavumenti bw'ezeeteeka essira ku bakyala wamu n'abaana ab'obuwala ng'eyita muteekateeka ezenjawulo bwatu n'abasaba nabo okuzijjumbira kubanga njagala kubakakasa obuyinza bwagala n'okusinga we yali abwagadde ekyo mbabuulira mazima nze sirabawo na nteekateeka ye yakuvaako kubanga kati n'ebyomwana birabika si byo iyo mugagga yakyakola ki yabagambye munda bandi mukagaali munda baba mpalula mukagaali nedda Kakati wabu abatali mukagali akubuze chingano kujja chichi. So, fetu sabe sente munsawo za fezi inji wale, abana basome, fetu za alebana, ngatulia na mmele. Hajjati Kibowa wano na yeye ya mienga bwagenda okukwasiza ko Sharitah School of Beauty. Mubuli nteka teka yonna bwati nasaba bayizi abatikkiddwa okussa mu nkola bye basomye. Sharitah nsaba Allah akutere baraka mu project yeno. Allahumma amin. Obere ng'osomesa abaana ab'obuwala bangi. Fenga National Women's Council tulibetegefu kukwatirako tujja kuwayo dryer bidi. Wow. Oja kumbuliramu n'ebirala n'ebirala. Oluvannyuma abaddewo omukolo gw'okusala keekin ng'akabonero ak'obuwanguzi era omuyimbi Wike Benda yasanyusizza abayizi wamu n'abagenyi abadde ku matikkira gano. Umazina malalonzisa na ye mugano nangi biticha Kalo Nachibule yabadde kwa Delta TV amasukuru